Mbaniriza ku channel yange nate. Leero ngenda kubeera nga preparinga breakfast combo. Muno nakozesezza mango lassi nembeera nga nkola ne stuffed bread rolls. Nga bwotyo bwoziraba ziri so nice, soft, juicy and yeah, ziri so delicious. So muno nakozesezza eggplant. Obadde okimanyi nti noosobola okuba nga okozesa bbiriŋŋanya bulungi nnyo n'obeera nga you play around with it. N'omukozesa n'ofuna like dish oba n'ofuna ekyokulya ekirungi out of eggplant. So wano namusaze mu slices nga bw'otyo bw'olaba nakozesezza eggplant bibiri. Oluvannyuma nteekako wali pan nga mulimu butto nembeera nga mbisiikako. Ngenda kubeera nga mbisiika paka nga bibrowninze era nga biri soft nga biri ready bulungi nnyo. Breakfast combo eno eri so tasty, nyangu ya kubeera ng'okola within no time obeera oli done. Esobola okubeera era ng'ogikola nebeera nga lunch box, era osobola okubeera ng'ogipreparinga nebeera a quick dinner eri omuntu nga you exhausted, toyagala nnyo kubeera ng'odda mu kufumba here and there. So esobola okubeera a dinner recipe for someone era ng'ebeera nga emala abantu babiri. So osobola okubeera nga you a couple, osobola okubeera mugipreparinga for breakfast, for dinner. So yeah, tugenda kubeera nga tufumba eggplants zino paka nga zimaze okubeera nga zibrowninga bulungi nnyo, tulyoke tubeere nga tuziteeka ebbali. Nga bw'oti bw'olaba mbeera nga nzisenamu nembeera nga nziteeka ebbali n'engenda maaso okubeera nga nsiika ne eggplants endala ezisigadde. Nkusaba obeere ng'osubscribinga tannaba kuba ng'osubscribinga ku channel yange Ugandan Kitchen, likinga zi video kinyamba okuba nga YouTube eteekayo video zange, and leave a comment below era sharinge ne families and friends. Wano mbeera nga nspicinga nga nteekako omunnyo, ayina ka black pepper osobola okubeera nga kateekako ku sides zonna nga bw'otyo bw'olaba nti oteeka ku side esooka n'okyusa n'ozza ne ku side endala n'obeera ng'oteekako. Then oluvannyuma wano mbeera nga nteekako cheese, njagala cheese ate nabadde muyinawo, so okusalawo okubeera nga nteekako mozzarella cheese. Ono agenda kubeera nga ayamba okubeera nga eggplants zino zongera okuba nga ziri soft. Then wano ninawo obugaati bwange bwe neebekingidde. I think nabalazeekoko mu video yange nga mbalaga batya osobola okubeera nga webekingira omugaati ewaka. Then mbeera nga ngattako kuno lettuce. Osobola okukozesa red cabbage, osobola okukozesa cabbage zaffe zino eza bulijjo. Then mbeera nga akagaati akamu ngenda kubeera nga nkasalamu naye nga sikasazeemu konna, just kubeera nga oyina space oba okuyetinga mumuli mwogenda okubeera nga ostaffingira byeyagala okubeera ng'oteekamu. Then kano akalala kasalamu n'obeera nga okawuzaamu nga bwe tutera okukola for sandwich. Then kano akokubiri mbeera nga ntandika okusiigako blue band oba butter oba prestige, kyonna ky'oba osazeewo okukozesa n'obeera nga okateekako kuli eri kabeere nga ka browninga ku side eyo. Kino kigenda kubeera nga kikuyamba eri gwe ayagala okubeera nga ofuna akagaati akali nga kali kind of crispy ate nga kali soft inside, because eno gy'oba otadde butter, gy'oba pan fryinze wagenda kuvaayo nga wali crispy nga wakalubamuko, then nga eno this other side nga waggonda bulungi nnyo. So nga bw'otyo bw'olaba nti wamaliza okubrowninga obeera ng'oteeka ebbali. Then we move on nembeera nga nteekako cheese ono gwe naatadde ku eggplants, naye tumuteekako abeere nga abanga ameltinga. Kino kiri optional nti eri gwe ate asobola okubeera ng'omulya nga tamaze kumeltinga, it is okay, osobola okubeera ng'omulya bw'atyo. Eri gwe amwagala nga ameltinze then omuteekako n'ameltinga, n'osizoninga ne dry herb, omunnyo ne any other herb gye wandiyagadde okubeera ng'oenjoyingirako. Then here ntandika okubeera nga nkozesa mayonnaise nembeera nga ngattako muno munda mu kagaati kaffe. Kino kigenda kubeera nga kikamakinga flavorful, kabeere nga kali soft nga kali juicy, n'okubeera nga ingredients z'otaddemu zistickinga bulungi nnyo ddala. Then mbeera nga ngattamu ennyaanya, avoko, nembeera nga kati muno ndeeta eggplant yange gye nataddeko mozzarella cheese nembeera nga nayo ngistafingiramu muno nga ngigattamu. Then tugenda kubeera nga kuno kungulu tumaliriza tuteekako ne ketchup. Era osobola okubeera nga woba obadde olina Dijon mustard naye ng'omuteekako n'obeera ng'omaliriza breakfast yo. Era ngenda maaso ne zino endala ne prayinga with the vegetables ze nabadde nnina nazo nga bw'otyo bw'olaba.
nkusaba meanwhile obeere ng'osubscribinga ku channel yange, likinga video and leave a comment below. Yeyo Ugandan Kitchen abadde tagimanyi okusubscribinga kwa bwereere, bw'ogituukako beera ng'onyigaawo kade, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu onyigewaawo ojje wano obeere ng'onyiga ku all, kiba kitegeeza omaze okubeera ng'oteekako notifications zo, ojja kubeera notified buli lwe mba nga ntaddeyo video empya. Kusaba buli w'oba ng'olabye video beera ng'olikinga, put a thumbs up. Kino kinnyamba okubeera nga video zange zibeera nga zirabwa, zibeera nga YouTube eziteekayo, abantu balala ne balikinga, ne basharinga, ne bakomentinga. So neeyanza nnyo okubeera nga munsupportinze, neeyanza nnyo okubeera nga mulikinga my content. Era osobola okubeera ng'ontegeezako mu comment section ki kye wandyagadde okuba ng'olaba ku channel yange. Then wano tubeera nga tutandika ku mango lassi. Eno this is a smoothie just like most of the fruit smoothies ze tutera okubeera nga tukola. So mbeera nga nfuna omuyembe, omuyembe gye nakozesezza emiyembe ebiri nga bw'otyo bw'olaba, omakinga sure nti nno ofunye omuyembe omwengevu obulungi nga guli sweet bulungi, kubanga smoothie eno temuliimu sukaali, so eri so creamy ate ng'eri so sweet nga bw'otyo bw'olaba nti tugenda kubeera nga tukozesa miyembe gyokka. So beera ng'oggyamu ekyomunda kino oba kye tuyita pulp, obeere nga okisalamu okiteeka ebbali. Gye gukoma okubeera nga gulina kkala ennungi, nga guli sweet bulungi, nga gwengedde bulungi, kwe kubeera nga ofuna smoothie oba mango lassi omulungi. Then oluvannyuma tubeera nga tugatta mu blender, then nembeera nga nfuna plain yogurt. Tetwakozesa vanilla yogurt because vanilla yogurt abeera alimu sukaali, ate nga smoothie eno teyeetaaga sukaali lwa nsonga emiyembe already giri sweet. So oba teweetaagamu sukaali yenna. Then mbeera nga nkozesa cardamom, making sure nti no you do not skip cardamom because it is the game changer in this recipe. Woonaaba omukoze nga temulimu cardamom, the taste will be definitely different, but woba otaddemu cardamom yono nga bw'oti bw'omulabye the green cardamom, omugyamu pounds ezo eza black n'obeera nga z'oteekamu n'ogattamu n'amata. Oba tokozesezza mata, osobola okubeera nga okozesa amazzi oba ice cubes, nazo zibeera nga zikola bulungi, but amata gongera okubeera nga gajjayo thickness eyo ne kubeera nga gongera okusweeteninga smoothie eno, no blending until everything is smooth. Then wano mbeera nga nfuna glass nenkozesa lemon okubeera nga kuliyo on top just to garnish, oba okubeera nga decorating a glass, nembeera nga ngirollinga awo mu shredded coconut bw'otyo nga bw'olaba, nembeera nga smoothie yaffe eri ready. Ng'ogiservinga nga bw'otyo bw'olaba, eri creamy ate yabadde sweet. Please don't skip the cardamom. It is the secret to making a very nice sweet mango lassi. Nga breakfast combo eri done. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Eri gwe atanywa amata teweeralikirira, osobola okubeera nga plain yogurt omusubstitutinga ne coconut cream, ate nga amata ogasubstitutinga ne either coconut water oba coconut milk, nga naawe oli sorted. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Basa mubeere nga munfollowinga, check out my other recipes. Zino zonna breakfast combos ez'enjawulo ze nali nkozeeko nga bw'otyo bw'olaba sweet potato salad, tulinamu awo creamy spinach, milkshake ez'enjawulo. Until next time, please don't forget to follow me on my other social media platforms. TikTok Ugandan Kitchen, Instagram Ugandan Kitchen, Snapchat. Until next time, thanks for watching.